wazedda soko jombulira ate kati kyekikuleese kikuddusa Mama nina mawulire. Amawulire kisoko gampe mwana wange mawulire kyate kati. Tata Chimbowa mulabye. Ogambye ki? Tata Chimbowa? Iye. Wamanya bulungi Tata Chimbowa kulo kukyalo. Iye mulaya tomumanja sente. Sokolege. Tata Chimbowa kyotegeza yakomyewo ye. Iye neggulo bakoze n'omukolo. Nkiraba. Bakoze omukolo olw'okuba nti mbabanja tebayagadde na kumpita. Okitegeera olaba nti bano abantu bajooga mwattu bakoze omukolo olw'okuba mmanja Tata Chimbowa atava bannayi kati anguddeko naye sokoleke maama nnyabo byenkutumye biriwa Soko ove ku ebyo. Gwe agamawulire sokoleke amawulire ngategedde nsanyuse nnyo gawulira kati soko mbuulire byenkutumye biriwa saagala kuŋŋambireke nakutumye siraba Mbadde nzize kusooka kugamba amawulire maleese yombire. Nkiraba obiŋŋambye gwebale naye kati Tata Chimbowa olaba lwakuba simanyi kulwana olwali Tata Chimbowa naye kati omanyi balalika bawunya ssente ebyaddala nno kintu kyo kyolabye ekitali kya bulijjo kye baatadde ewaabwe bataddewo tenti ne batekawo n'akatimbe. Nkulaba ate nkutegeera Tata Chimbowa kati omanyi sigala ano ngoye ntengoye kanumbe Tata Chimbowa ono tolaba ate nsabe nga byenkugambye okukola tobikoze ojja kungwako naawe ebyokulongoosa wano eri mu tawuni tebyabaddeyo omusajja twadookera kutambula nemugenda waba mugudde ku chapati nemulya naye kati ebintu by'okudda wano ewaka okuddayo okola emirimu biza obutabisobola akagato koyo maama gwe yaleeta omulala sikambale Chimbowa wasiibye otya? Bulungi nyawo musiibye mutyeyo Twasiibye bulungi balabe mukuliko ekibuga twavudde katwafuuse batawuni era wondabira kati nze sikyali mu kyalo era mbeera smart sikyali nti luli n'ekikalu nkuba anti kati nkulaba kati twogera be ntaatawo oba aliko wa Tata ayinza okwogerana ayinza okugaana kisuubira jjukira kyalimu ekibuga kyawunya tawuni kati biyinza omukyankalanya okwogerana naawe eno ekibuga kyawawunyako kasooke mpulire wabula owunya ekibuga nkugambye era nze kati buli wempita sikyabuuza nakubuuza be bambuuza kubanga ova mu kibuga owetawuni abuuza ekyo mbadde sikimanyi owetawuni tetubuuza ffe eri ab'ekyalo fe abayino babuuza nkitegeera n'empalo gyera nagikutte fiitingi bulijjo bagamba mbu eringa sikaati naye kati ogiraba eraga n'akawula mwattu oli wa kibuga kati nnyo sooka ompitire ku taatawo Chimbowa taata sooka omuyite taata onasobola taata ayinza okugaana taatawo muyite kwayemwagaza bikulu nnyo bikulu nnyo weebiti oba weebiti bikulu nnyo bwebiti webiti nga bw'otegeera embeera yaffe kale kamuyite taata oli omukyala bweri emmanga oli eyasala oli omwana n'afa yakuyita oba tugenda kola oli yasala ali omwana n'afa bali eri ababeera wali abalina ku ssente agambye ali mukujja wabula kyonjagala mulabeko kubalayika alabika nnyo ekibuga kati anyirira si kati oyinza n'omuyita w'emyaka 6 wa myaka 7 Tata Chimbowa wasiibye otya nno Tata Chimbowa banaye mukuliko ekibuga n'akasenya alhamdulillah Tata Chimbowa nga wanyiridde nkugambye ntyo abakazi bonna babadde bankwana bukwana nga ŋŋaana nga basimba layini era baali tebalabanga musajja mugogofu gyatuuka nze nga ggwe Tata Chimbowa nga bonna beebuuza omusajja yakulira wa ewataali nsiri ewataali mazike
Omusajja atakakalukananga ko yadde envunza. Yadde envunza. Wegendereze n'emboozi zo sizaagadde. Okitegedde? Wegendereze emboozi. Tata Kimbo wankulaba kati onyirira. Weetyo onyirira. Era singa mbadde n'omuwala bana mbadde mukuleetera. Era mbadde bamugamba naye mutawo. Abadde agamba naye kaakati mmwe mwenna buumukene bw'okukyalo nabazize. Buno buntuntunu muntungunu na nabazize era bwe nabanga Tata Kimbo wanjagadde bwenzi nga ndikwatako eri omutawuni okitegedde mama otwali emikolo tiwazize ku mikolo bannaye Tata Kimbo emikolo munasonyo sagitegeera nawe nawulidde nti wabadde bannaye nzitisa 10 zize nkulise nakoze omukolo gaggadde wano abatuuze banyaniriza twalidde emmere amadda ga Tata Kimbo twalidde emmere Tata Kimbo yafuuse mutawuni ate kaakati era wayose bulungi n'otajja kubanga omukolo gwe tewagulibwaddeko wabadde wali ku mulyango apima wabadde tulina geegi zetwetaaga ku mukolo tetwetaaga bumpowooko tukupima omumwa ne sayizi gy'olimu tuyiye entetenkanya gye tuyinza okukutwalamu tewalize era n'eddakiika kati z'olina wano ndabanga eziweddeyo nze omutawuni si kyanyumya nnyo na bisonsonkole kaakati mbadde njagala weekwatekwate oddeyo olukyala lwo luweddeko webale kunkulisaayo sooka oleke Tata Kimbo anti kati tonna ekibadde kindeese kasooke nkigambe Tata Kimbo wa mbadde njagala obusente bwange buli eri ndowooza kati okyabujjukira obusente kyeki Tata Kimbo wa sente zange sente mani buzirizo aliyogera mu town money mane pesa atamanyi Uganda anti ombuzabuza kati yogedde kisente basinga kwesa luzungu nga sitegeera sente kyoyogera kyeki sente ze zine zigula ebintu ko wayogula mani okay sente kazi wazimpa sinagenda mu kibuga nazikwato nagenda na mu kibuga nzijukidde uzirizo yajja nakusaba ezo zenyini kakati kazi zali mmeka emitwalo ejja nenkuwako gumu ekitundu baze nalinawo najja nga njagala ompa emitwalo emeka wulira bulungi nnyawo najja nga njagala ompola emitwalo emeka gwe nompaako mmeka gumu kitundu kubaze nalinawo nensigala nga nkubanja mmeka ate Tata Kimbo wanga gwa mmanja tekasoma bana batwetaaga kutwala ku kibuga nagendayo nga tumusaba emitwalo luli enkuba lwetonye twali njagala anyambisa emitwalo ebiri tulinawo kakati emitwalo ebiri bwenyini noŋŋamba muno oyinako gumu kitundu era gwe wampa kati kunze naawe ani abanja munne oba mubanja Tata Kimbo wasirika Tata Kimbo wasagala kummanyira kyatandika ddi nze omukasi nenkuwa obusente bwa omwana nga ali eri mulwadde muyi gwoŋŋamba nga sente bw'ommanja nga nze yakuwola Tata Kimbo wasagala mpa sente zange njakasikambulamu ennuni Tata Kimbo wampa sente zange emitwalo tugende mpola mumubuuze nga njagala ebiri sayansi agamba atya sayansi atuwoyawulako studies mati obogira oba omubanja 15 naye kati gwe yali akuula buwozi kitegeeza yakubanja ogumu ekitundu Kimbo otegeera kati nyonyola tatawo musirusiru ono mugambire ddala pesente tokiddangamu omulundi ogwokubiri najje wuwonga njagala emitwalo ebiri noŋŋamba muno mpaako gumu kitundu gw'olinawo mu nnyumba nenkugamba nti atofaayo ogwo ogumu ekitundu gukole ki gukwata ogumpe era nengutwala kira ntudde no wantoogo nga manyi okulumba ddo jandeetera nkumi zange 5 kaakati wuliriza maama sooka ogende onoonye 5,000 nze nkubanja okujjuza ebiri kati nange awo nja kunoonya ebiri njikuwe nze akubanja so siggwe kummanja Tata Kimbo wa ekinyambyo bitegeera bulungi sagala kutawanya kwatiraako Tata Kimbo wasagala kwatiraako mutanga balwalwa mindi kwata kwatiraako